Musisinkano kamala byonna wa Buganda Charles Peter Mayiga gyabadde mu n'abamagombolola wamu n'abamyuka we wano ku Muganzirwazza egendereddwamu okulaba nga balambikibwa mu nzirukanya y'emirimu gyabwe wamu n'okuza Buganda ku ntikko. Katikiro wa Buganda mu kwogera kwe yeebazizza abaami ba Kabaka bano olw'emirimu gye bakola wamu n'okuteekateeka obulungi ebifo byonna Kabaka gyabadde ng'alambula. Beebaza nnyo olw'enteekateeka ze mukola, buli lwe muwulira nti Kabaka anaayitako eyo na kuntono za kagwa abecha dondo babadde ba benu guna kubaka baka alabiseko ewankuluka emirundi egy'omudiringano ne bategeka bulungi gombola yerubaga nazimbe biyitirwa ne musanga nga nakasana takawulira. Katikira gamba nti kikulu nnyo ensisinkano eno okubaawo okusobola okuwangana amagezi era abasabye baginyweze mujaffe fenna wamu gyabuweereza eri Kabaka n'Obuganda enjawulo yokka nti tujikolera ku mutendera gwa njawulo. Omuntu we mukole ejifaanana kyetaaga ne musisinkana. Obw'omu mbuga asabye abaami bano abamagombolola omu n'abamyuka waabwe okufaayo ennyo okulaba nga bamanya bulungi emiruka n'ebyalo bye batwala. Mwe muli ddala n'abantu abaatukwasibwa, awo nno mbasaba mumanye bulungi emiruka n'ebyalo bye mutwala. Mukuuma ddamula asabye abaami bano obuteeko mu mawamu n'okutya wabula bafeeyo nnyo okulaba nga bakola enteekateeka ez'enjawulo ezikulaakulanya amagombolola gaabwe okusobola okudda ku ntikko. Mutuule mu nkiiko n'ab'emiruka mu wandiike n'ebiteeseddwa, mulondoole n'ebyo bye muteesezzaako kimu ku kimu, kubanga bwe tutaakole bwe tutyo tetujja kutuuka ku muntu asooka, naawe ow'eggombolola tojja kutuuka ku muntu asookerwako. Ate kambabuulire mu buno obwami bwe mulimu, gwe weggombolola kizibu nnyo okutuuka ku buli muntu ku kyalo, naye enteekateeka y'okutuula n'ab'emiruka yeekuyamba okutuuka ku buli kyalo. Katikkiro era akalaatidde abaami b'amagombolola okumanyisa Ssaabasajja mu bantu be wamu n'okumanya obukulu bw'obwami obwababweebwa. Bajjajjaffe baawa omwami ow'omutendera gwammwe mwabali wano abampuliriza abandaba erinnya ery'oweggombolola simanyi oba mwali mukyefumiitirizaako. Obwami obw'omutendera gwammwe gwaweebwa erinnya ery'oweggombolola kubanga baamanya nti ogw'omutendera ensonga kwezigombololebwa. Yesa abawolereza wa Buganda nga ye minisita wa gavumenti z'ebitundu oweekitiibwa Christopher Bwanika yeebazizza abaami b'amagombolola wamu n'abamyuka baabwe okulaba nga bajjumbidde enteekateeka ez'enjawulo ezikoze ekyamaanyi mukuza Buganda ku ntikko. Abaami bano nga n'abagole bataddemu abo batwaliddemu omulimu gwe bakola ogw'amaanyi okukuŋŋaanya oluwalo, okukuŋŋaanya amakula, okukunga abantu ba Ssaabasajja Kabaka mu nteekateeka zonna ez'Obwakabaka eziriwo era n'okutuusa obuweereza mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka. Tujja kubaako ebiwandiiko bye tubawa okwongera okubalungamya nga bakola emirimu gyabwe. Tuvunaanyizibwa okulaba nti tukuŋŋaanya abantu baabeene n'okubamanyisa amawulire gano gonna agava embuga, agava wa beene, agava wa Katikiro, agava wa baminista okulaba nti nno Buganda edda ku ntikko. Tuyina ebifo ng'obutale, tuyina amasomero, tuyina ebifo bingi nnyo ebirimu abantu abangi ekitusobozesa okuba nga tutuukiriza enteekateeka z'abeene. Kinajjukira nti amagombolola gonna mu Buganda gali mu 17 nga gana abaami baago baze bajjumbira enteekateeka zonna ez'okuzza Buganda ku ntikko omuli enteekateeka ya luwalo lwaffe wamu n'endala nnyingi. Karona Kibule y'abaddeyo ku Radio TV ya Masukkulumu.